kwaniriza nnyo mukabinkana kolwa leero nze munakyalo Kaloli Serugamato kulira gy'obadde n'ebyokoze nkwagaliza bwe kyonna nga nnungi abafiiriddwa mbasasira ababa mbaga mukuliko ebyo gye mwabadde nammwe tuli mukabinkano k'abaana bigezo kudda n'ab'emyaka ebyedda kansoke waffe Mityana muganda wange mukulu waffe Matovu owa Afrigo Band Moses Matovu yafiiriddwa omukyala tugenda muzika waffe Mityana awo namukozi enkya ku saa 8 okwatale ku ddwaliro neridde busujju katono nnyo awo obudde ku kanisa eya Church of Uganda ojja kulaba tukusaasidde Matovu ne bannono ab'omunju bonna ne mukulu Nyanzi naawe Lagala tukusaasidde dite bisaasifunye sokedde ku kigambo kya kabinkano k'abaana omuntu agamba nti ogw'omwana gundeebukanya nti nga gwa mwezaalira tuli mu kayisa nyono yetwala abaana baffe n'ebyenjigiriza buli ttaamu edda ku ttaamu endala omuntu asigala asomisezza obudde obwo nga yaayulise oba n'abedda baalinga bwe batyo ne bakitaffe baalinga bwe batyo kyevudde nkola ntya bazadde puroguramu eno yammwe olwaleero okusinga naawe asuubira okuzaala obuzaazi omwana genda okuweerera mu maaso abasomesa b'ediminisita ne ba principals mwenna puroguramu eno yammwe nja kunyumya nammwe nga tuyita mu Facebook page yaffe eyabukadde TV ya Kabinkano ne ku WhatsApp page yaffe ate era ne ku message ejjira ku simu yange ey'omu ngalo 07721575 naye message nja kugifuna nyaniriza abagenyi bange genyi Patrick Kaboyo sebo nkwaniriza nange nsanyusa nnyo okusanga Mr. Seruga ntegedde bingi ekisooka kyemmanyi nti gwe ssaabawandiisi w'ekibiina ekigatta abantu bannannyini matendekero ag'obwannannyini mu Uganda yonna kituufu nnyo sewo nentegera n'okutegeera nti ng'ogyeko ebyo wagenda ogenda eyo osobola kubeera director omu ku directors aba Kawanda Muslim Secondary School co-director technical director okay sebo nkwaniriza buuza ku bantu baffe basewo ne banyaba abatulaba beyanziza nnyo okuba nti mutulaba Happy New Year kubanga gwe kusoose okujja ku Bukedde TV sebo njala okwaniriza mama waffe mami mukyala wa kitiibwa mukyala Margaret Sekidde bano be bannannyini ba Seroma ba directors ba yino omwami kuba n'abaana simanyi aba Seroma schools wali kujja program leero amina mwenna abatuwuliriza mukama yeebazibwe mukama yeebale kubayisa omwaka ate na guno twongera okubasabira mukama abayiseemu bulungi era nga omukulu bwannyonnyodde amannya agange ndi Dr. Margaret Sekidde bannannyini ssomero lya Seroma Christian High School emukono kyetume tulabiddeyo kano ate abasuubuzi abatumafu abaseroma ate nga nze ndi mukyala musuubuzi mwenna abasinga mummanyi ti nze ndi mukyala musuubuzi era nsuubuza ebizimbisibwa wonna wolaba Seroma Limited ebizimbisibwa bitaliimu nfuufu nkwaniriza nnyo nakwaniriza nnyo Walugembe Albert ono muyigisa deputy headmaster nkyuyise bulungi ekyo mwemizwa mwafuna ekitiibwa kya kimwe kya headmaster wa Maryland High School Entebbe buuza ku bantu baffe abatulaba nange mbaniriza nnyo ku Bukedde TV era mbalitira okulamusa okuva e Maryland High School Entebbe mbadde entambula okujja okugira mu studio muno nembaako ekintu ekindi ku mutwe era nkigambye Dr. Sekidde Margaret nga nyingira nga mpula muli nze ne bazadde bannange tukirabira ddala bulungi nti ebyenjigiriza byekanamye kabuyo otegeera nti byekanamye kitegeeza ebbeeyi omuwendo gw'okusomesa omwana kati ennaku zino olabira ddala nti so mechanical n'abazadde newe ekiseera gye muzijja mpeeyi abasuubuzi naye batekola kafe gye bazijja munaabuuza kyekiba kikolebwa tubenga kabwaka kugumya mugongo tugume bugumi lwaki ebyenjigiriza bituuse we bituuse olwaleero kasigala omusuubuzi yennyini why kiki ate nekirala kakigamba bananga bali ku Bukedde TV abandaba abantu bano sibakyazizza nti bagenda okwogera byamasomero gaabwe
nenki bali temujja mu studio mwenna abalina amasomero ndo data temujja mwenna kyanfuna abasatu abakikirire nocho sigamba nti bigenda okugula byonna bya Seroma naye asobola kuyambisa ekya Seroma nakikozesa ngaki nga ekyokulabira kugenda maaso kiki kituse ku byenjigiriza okutuuka webiri kakati mwenna abatuwuliriza ebyenjigiriza tebiri expensive okuva edda omuzadde weewaayo okuyigiriza abaana nze n'ebintu nga bw'obiraba mwami Serugga titewali kitalinnye akawunga kagulanga siringi 5 kati kali ku 17 omuceere gwagulanga 1500 kati guli ku 3500 ettooke lyagulanga 1,000 kati ku 500 ebijanjalo byagulanga siringi oba 8 kati biri ku 2000 n'omusobyo amazzi ebbeeyi erinnya womeme erinnyisa tugambe ogenda okulaba nga buli kimu kyonna kirinnye ate era nze ntuusa okwebaza eri bannayuganda bannange abeewaayo kubanga mwami Serugga ekintu kusomesa mwana oba okukola essomero it is like a service service gyowa eri abantu abannayuganda kubanga era sirowooza nti private institutions singa tezaaliwo simanyi ggwanga buli yandibadde nze ntuusa okwebaza eri abantu bonna abeewaddeyo okusomesa abaana b'eggwanga lino ate buli muzadde yenna mukubiriza aleke gamba nti ebintu biri expensive abannayuganda kye tulina okukola kubanga tukolerera ki mwami Serugga okolera ki kufuna ate bw'ofuna n'abaana n'obakola ki n'obasomesa okolerera famire yo kati nze nkubiriza abantu bonna okuba nti tukole tulabe nga tusasula bulungi ebisale ebirungi ate tutwale abaana baffe era mu masomero agegenda okubagasa kubanga mwami Serugga bw'otwala ate omwana mu busomero waliwo obusomero obukunya omwana n'akonerayo n'atavaayo so n'abazadde balabire ddala amasomero agagasa abaana batwaleyo abaana baabwe naye nga omuzadde ali serious asonda school fees bw'eba enfunayo ntono osonda school fees okuva January mpaka December nze nga mukyala Sekidde nkyafuna ntono omwami wange akyakozesebwa nange nkozesebwa nze nasondanga school fees okuva January mpaka December naye omuzadde ayinza okukaaba n'agamba siina school fees ate omwana n'amuwa grab oba n'amuwa pocket money wa mitwalo 2 ate n'asigaza emitwalo 3 tugambe naffe tulabe ebintu ebi-priority gye mutwala abaana bali emmere balina buli kimu kyonna omwana naye amanye nti situtte grab oba situtte pocket money kubanga muzeeyi tasobodde nakumalayo ki school fees so bino byonna bidda eri eggwanga n'abazadde b'eggwanga ekiseera kino kyendaba nti abantu abasinga bakoowu Serugga abantu bakoowu batya abantu bakoowu Serugga gwalabye tewalaba luli okuziika kiki kidda ku ki abazadde bakoowu abazadde tebakyalera baana bulungi sebo okuziika kuli wakulaba nga abaana bavubuka we bayita abantu baggalawo amaduuka abagenzi okuziika babanyagako ebintu tugambe abazadde naffe tuddeyo ku mulamwa tukole ekyatutonderwa omuzadde omwana bayibuli ffe tugamba nti omwana kirabo kiva eri Mukama so gwe ng'omuzadde oweeweeyo okulaba ng'olera omwana ng'alina empisa nga tugambe omwana omulere ate omwana omusomeseze ate naawe omuzadde oyigirize omwana ono okutya Mukama kubanga bayibuli etugamba nti mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera so abazadde mbegayiridde tudde ku mulamwa gwaffe taata ddayo obeere mu maka nga taata maama ddayo mu maka obeere nga maama tusobole okulera abaana bano tufune eggwanga eddungi ery'enkya mwami Mutebe omumanyi mutabani akutumidde nnyo n'agamba kwetegereza bigenda mu maaso kuno mukutegeeza gwali ku Bukedde TV nti osobola okumpeereza message ng'okozesa simu yange ey'omungalo I repeat message tokuba weza message ku simu 07721575 abazadde tukole ki emiwendo gyekanamye buli kintu kiri waggulu mukyala Dr. Sekidde amaze tutubulira gwoli ku bintu okwatirako ddala naawe Maryland ebyenjigiriza business kituufu teri akolerera kugwa ate bonna gwe sobola tujja genda mu maaso naye tolowooza nti ebyenjigiriza si business nga business endala
sebo mwami Seruga ebyenjigiriza si business nga akaduuka. Ebyenjigiriza kukola kwewaayo tukiyita social service, okuyamba abantu okuvuunuka embeera gye balimu. Kakati ebyenjigiriza ennaku zino kuba nti ba private investors bangi. Kakati abantu balowooza nti fa amasomero ga private egasinga okubeera expensive. Mwana tukikyamu. Ekyo kikyamu nnyo. Kitya naabo. Bw'oba osabe milioni 3 oba 2.5 oba mmeka. Bw'oba weegendereza amasomero mangi nnyo aga gavumenti agasaba ssente empitirivu okusinga aga private. Mangi nnyo nnyo. Naye ng'omukyalo no bw'ayogedde njagala ojjukire ffe mu private buli kimu tugula kigule. Buli kimu tugula kigule. Gavumenti erina bwe tukwasizaako. Naye mwami Seruga gwe gy'ogula akawunga naffe gye tukagula. Gy'ogula amafuta n'amasomero gye gakola ki? Gigagagula. Buli kimu kakati ekikulu kiri kimu nti tewabeerangawo mulembe ku nsi kuno ebyenjigiriza byali bibadde eby'obwereere oba ebiri kimu. Naye omulembe guno gwekanamye mu buli kimu. Kakati abazadde ffe tubakubiriza ekisooka bakole enteekateeka. School fees zireme kugwako nga kyambika. N'obuuza omwana oddayo ddi nagamba nzereyo nkya nogamba ate fees. Kikulu nnyo okukola enteekateeka. Ekyokubiri okuweerera omwana kubeera kwefiiriza. Kwefiiriza ssebo. Bw'oteefiiriza okuweerera kubeera ki? Kuzibu nnyo. Ekyokusatu abazadde tubawa amagezi. Era bulijjo bw'otwala mu ssomero omwana noonya essomero erijja mu nsawo yo. Kwereega nnyo. Ekyo kigambo kinene nnyo obugamba omuntu okwereega. Naye bw'ogenda mu ssomero erisukka ensawo yo oba weesibyemu omugwa mu bulago kiba kya nsonga n'onoonya essomero erijja mu nsawo yo kubanga togenda kubba. Jatambulizaawo ensawo yange ne kwalite y'okusomesa. Nange njagala omwana ng'asoma ayite bulungi. Agende Maryland, agende Segundi, agende Soloma, agende awalala. Kati ekikutwala ku nsonga ey'okubiri ssebo. Bw'okuweerera omwana waliwo enkolagana y'abantu babiri. Essomero n'omuzadde. Kakati omuzadde school fees bwe ziba nga zikutawaanya kolagana n'essomero. Genda ku ssomero onnyonnyole abakulembeze b'essomero obawe enteekateeka y'okusasula school fees zo. Ate enteekateeka eyo bw'ebanga egootaanye era ddayo oyogere. Obuzibu obubeerawo se bubeera bwe buti. Oluusi abazadde tulinda bulinzi ne bamala ogoba omwana. Ate oluusi n'osituka n'ogenda ku ssomero n'oyombera eyo. Naye bw'okola enteekateeka ssebo kiba kisoboka okuweerera omwana. Tuli mu kabinkano. Temuyina mmwe abakuba ku mukono bye mwagala bye mukola lw'ozuukuse ez'olowoozezza z'osaba. Olumu oyinza kuba olina mwami wo bana director banno ne mukola lisiti nga mugyetaaga mmwe bannantagambwako abatandika amasomero. Ndi muzadde njogerera kakati siri wano mu program Kaboyo gwe Ssaabawandiisi waabwe baatuuka n'obagambako ne minisitule bali gavumenti mbanoonyeza sibafunye olwaleero ne bagamba nti temusukka wano. Naye era munnange tetunaakola tutya era n'okususukawo mwasukawo teri agamba ku ssomero lya private kyeryagala kirikola. Tunaabakola tutya ffe abanaku ba Mukama. Ekyo si kituufu nti tetugambibwako. Tugambibwako kubanga ebyenjigiriza wadde ffe tuli mu bwannannyini etteeka erifuga buli omu mu ggwanga teeka nti buli omu alina odigoberera. N'olwekyo tetuli waggulu w'amateeka. Ekyo kimu. Ekyokubiri nti ensonga y'ebisale yava dda nga eviira ddala kwemulugunya okuli ku gavumenti naye nga si private. Mu 1993 waliwo bishop bamuyitanga Gonahasa. Ku biseera ebyo waliwo commissioner wa education nga bamuyita Mwami Maloba. Stephen waali atulaba
ayina envi nyingi ali ku lw'emityana bwalilunakumira manyiwo. Omwami oyo yawandiika ebbaluwa nga abazadde beemulugunya kubanga waaliwo fees ba headmasters ebongeza mu masomero ga gavumenti aga siniya. Ne bawandiika ne bakola ripooti eyo ne bagisoma ne bagiwaayo ne bagyekenneenya naye tebajjamu obuwaayiro oba enjigo ezaalimu ozikolako ogenda mu maaso. Byakomaawo weewaawo mu myaka egyayongerako ne tufuna liberalization. Kati liberalization bwejja oba natagambako obutandikira kyembuuza. Si bwanatagambwako abayambi ba gavumenti kubanga singa mwami Seruga tugamba nti olwaleero private schools zonna ziggalewo kale baana bammwe ba gavumenti ojja kulaba akavuyo akanaabeera wano. N'olwekyo abaana ffe be tulina mulimu munene nnyo gwe tuyambako gavumenti weewaawo naye gavumenti yo tekiraba kubanga nti terina kyetuwa gw'otaliisa tomubuuza nti owaayo okuse owaayo wasuza oti oba walido naye omulaba bulungi anyirira nekikusanyusa. Ekirala kyenjagala okwogerako nti ensonga zino ez'obwa nannyini bw'amasomero zirudde nga kale nga sekita ekula naye nga bwekula terina leadership ennungi etegeerekeka kwegamba n'abantu abatulaba basobole okukkiriza mu bantu abakulembera sekita eno. Kwe kuba nti federation yatondebwawo emyaka ena emabega nti buli nannyini ssomero buli musomesa buli kibiina ekiri ku bintu by'enjigiriza kirina okwegatta ne kibeera n'eddoboozi limu kubanga mulimu abatwekwekamu mulimu enkozi z'ebibi mulimu abatandika amasomero kale nga bo baagala kubangulwa mu bintu by'okumanaginga amasomero ate mulimu n'abo abafuba nnyo balina omutima naye ng'ate baagala obbakwatirako. Kati ebyo byonna oba nti tubitambuza ng'eggwanga lifunamu tulina kuba n'obukulembeze obutuufu ate nga federation mwenva tulina abantu abakugu ennyo. Waliwo omwami mukugu nnyo mu Bitivet gwe bayita Bampiga Kiberu abadde mu bintu bya skilling. Njamwetaaga oyo chairman waffe. Njamwetaaga. Tulina ba professor ye Karamoja, tulina Dr. Buyondo wa Victoria Schools mu Kampala oyo chairperson we Kampala n'abalala besobodde okumenya ng'okuva Embarara Eggulu. Mwekolamu ekibiina mmwe ekibiina ekisobola okwogeraganya ne gavumenti nekitegeeza nti weewaawo emisolo gituyitiriddeko weewaawo waliwo bye twagala kwogeraganya kubanga enfunda eziwera nga gavumenti ebadde ekola ebintu ng'oluusi tefunye eddoboozi ettuufu eriva mu bantu abananyini masomero kubanga oluusi babeera bize oluusi tebabifuddeeko naye kati ffe tuli motoka etambuza ebifa ku ministry n'ebireeta mu bananyini ne bananyini nabo ne basobola obitambuza mu basomesa ne tubeera nti ffenna tuli wantu wamu. Ate n'ekirala kyoyogeddeko nti ensimbi z'omu byenjigiriza bw'oba omanyi nti oyagala ekirungi nga bwe ndaba swetayo gy'oyambadde nkajja mu wino bulungi si oluno kubanga abatulaba bayinza kuba tebagiraba live. Sweta eyo lwaki gye walonda omanye ensonga lwaki ate olina sente ze wagiteekako endala gye walekayo tewagitwala. N'olwekyo bw'oba oyagala ekirungi olina okikolerera. Kujjako nti obuzibu bwe tulina abantu bangi nnyo kati bazaala buzaazi nti abaana ba Muzeeyi Museveni ajja bawerera. Ekyo kifu kubanga wadde tetulina musolo gwa mutwe edda bakwatanga abaami abatalina tikiti naye kati kye bakola katuzaale buli kimu ekiri ebyo bikyuse nnyo ensi ekyuse tutambula n'ekyasa eky'ebintu ebikyukakyuka nti gwe bw'oba ozuukuse kati tewali mwami akyebaka n'azuukuka ssaawa 3
oba ssaawa 2 oba onoonya nsimbi zakulaba nti amakago n'abaana bo basomye ate obutasoma bumenya buluma bukulu. Kwebaliza nnyo mukulu Kabaka. Nfunye message wano evudde Arua where Rebecca jogera mu Luzungu, thanks for the program. I as a parent can't blame the private school owners, but it would be better for parents to look for what suits their income and family planning as well. Rebecca Yarua atugambye nti ye muzadde tagenda bwanenya bano bananyini masomero abatudde wano naye anenya muzadde okuba nti alina kukola ekimujaamu kyasobola okuyimirizaawo bozi n'okuteekera amaka ge family planning. Waliwo kyebayita unrealistic demands. Oba demands oluzungu olungi kasina luzungu kaze mu Luganda ebisabibwa ku masomero ebyetaaga ebisabibwa ku masomero nawe niwewuunya. Omuntu agamba no na fomu ogitwale bw'okugyawo fomu n'otambula n'ogenda nakujja kusinza emitwalo 50. Nyinazo gye mbadde bangambye 3 gye mbadde nze bangambye 3 egyo njiwaddeyo egyo zitidde nnyo nange muli bwe neekwatakwata asobola ogireeta. Ekirala ebintu olina bwagamba buli mwana gye n'ebyeyo 2 bigenda kuwoza essomero balyoza lyakuleteeta gwe. Ekirala ne mugula baasi ne mala emyaka 3 mwenna mugula baasi emu olwo ssente nnyingi zonsaba zaaki ng'ebintu bezaaliguze nabikuwadde bbyo byennyini. Seminti agenda okuzimba muleese enjiyo nzireese ku masomero agamu ngamba gamu nagamu enjiyo nzireese ebisiimuula mbireese ate ndese ne ssente. Saagala nno mama Seluma ogoyinza okuba tubikola sivuddeyo bw'obikola tubikola bakulaba ku TV bw'oba obikola ejja kumpereza message agambe nti yedda naye akikola naye bwe tulaba nti tusaba olumu ebyetaago ebisusse oba omulamuzi abatuwuliriza nga omukulu bonna bwe boogedde nti omuntu twala omwana mu ssente z'osobola oba ng'omwana tomusobola kumuweerera mu boarding school mutwala asome mudde ne mudde abaana basoma. Seruganze nasomera mudde nange naye abaana ne mudde bakola ki basoma. Ekibi kyaffe Abannayuganda tetumanyi kuspendinga according to our income. Kirungi nnyo omuntu ospendinge according to your income. Masomero kuva dda ne bwoba mu America ne mba mu nsi zonna eziri developed amasomero gonna buli gabeera mu grades. Waliyo kati Serugo ogamba nti ebyegira waliwo abasaba miliyoni 3 ne wabeerawo abasaba ne mu $. $, nga wali amasomero gogamanyi nga $, buli taamu $15,000 ezo miliyoni meka 18. Ne wabeerawo agasaba Abannayuganda bano basomesa n'abaana bayitayo ituli. Eituli osasula ba mutwalo gwa $. Balanga n'okulanga nti abanajja n'ennyonyi mutegeeze nga bukyali tubateekere ozijja ku Nairobi Abannayuganda basomesezaayo abaana. Kati naye ekibi ky'abantu nti omuntu ayagala alabye gundi asomesa omwana mu ssomero liri naye afiirewo amusomeseze mu liri. Nedda gwe somesa omwana mu ssomero ly'osobola. Kiri erifa abazadde bw'osomeseza omwana mu ssomero ly'osobola ate naawe omwana mulondoole genda oyogere ne batica mwana asoma atya. Omukulu munnange ono agambye kati ngaffe mu private waliyo amasomero ga gavumenti nga bw'oba tozisasudde zonna tosobola na kuyingira ate mangi nga ga gavumenti batica babasasula ebyo ebikozesebwa babibawa naye ng'ate ssente zaabwe ziri waggulu okusinga eza private schools weegali wekinoonyerezeeko. Naye ate nga ne banka slip wali ku gate bweba tewasasudde zonna oddayo. Naye kino kya private kubanga ffe tuli bantu ate twagala okusavinga bakasitoma baffe bulungi ojja n'oteesa Seruga mu masomero gaffe ate amasomero gaffe aga private nago gayambyeko nnyo mulimu n'abaana ge baweererera obwereere ng'omwana teyeesobola omwana yafiirwa abazadde omwana munaku nga essomero lyeri mukola ki lyeri mubeezaawo nga lyeri muweerera nga tasasula school fees. So nze mbadde nkubiriza abazadde bannange nti twala omwana mu ssomero ly'okola ki ly'osobola everywhere
amasomero tegenkanankana n'ebisale tegakola bye bimu naye nga private school fenze neyongera kwebaza abantu ba private school tukoze omulimu nno taata omulimu munene nnyo omulimu guno it is a calling oba muweeyo statistic kati waliwo study ekolebwa Uganda Bureau of Statistics efulumiza report nti kuva mu mwaka gwa 2010 mpaka mu 2015 mu ggwanga lyonna sekite kyasinzeeyo okukozesa abantu obawa emirimu si basomesa bokka basomesa bafumbi babaasa baaccountanti bagaadi bonna ebadde private schools ekozeseza abantu obutundu 66 n'obutikitiki 5 ate nga gavumenti eri ku 35 kati awandi tukubidde mu ngalo abali mukubire bano mu ngalo mbebaze namba wale kweza message waliyo omukyala bebo tukwa bingi nnyo nengana no babuuza olumu bano bola babayina kusomera amalungi n'ebizibbe birungi nnyo ono balowooza nti oba abano bewola na bwewose ne bewola okukola ebintu ebitali kowa ku education kubigirize ne baloka balanga nga bayina DSTV mu kibiina nga bayina ebizimbe biringa hoteli ne musasule ebbanja eryo nga libamenyera bwerere kibamenya bintu ebitali kowa ku education wekanga ebibateekamu bali realistic mu kyebasaba baba balakutereza butereza business yokka nkomawo tuli mu kabyenkana